amanya gange nze chakuwa nkoyo Joseph nemi yaka kuna mnana tuwali tuweba sezali nga saa mnana saa msamu chitundu hao nebaja nebaku unko naba sirikari netetua gula hao nebaku ona oluji neba ingira neba fena neba buza sura sura ya aliwa sura na gamba siye nze ulo kutio kunji omu na gamba sura yonu kati yao then sura kubaso kufuwe omu na gamba vanina avili tuwareke umula na gamba guna tuwatuwale then yao neba mfurumia juma ya semba yonae Juma mkusemba ndoza ya lwana nyo, niba mkuba, niba msamba, kwa ulilanga akaba. Ulilanga wa mwisiza uli. Niba kusa, niba kuteka mkutu ka, sura kubasoka, niba muteka mkutu. Niba msake mungu. Ambita mkasa juma. Miaka nina avili. Tuwai tuwewa se, niba jene bako onkona. Mkongo na nilatua gula oma nilamenye nyumba wajimea nilatu jewe nilatu ingiza mmoto nilatu kuwa tutuwa mayaji watu nilatu kwa mmoto kwa nilatu siva amasi tutuwa mayaji watu tuti manya gani nzechi bebe Julius nilanga mkumiye unga nimulamu Tubuli leba kukwata di, baba kukwata batia. Banku watenda kuzo mwezi nga avili murumi. December. Ni heba nkwata chilo kusawa mbili. Mweze chilo. Moto kazajia, mwezi itawo. Mwezi dema veganga. Mfetuli yao kustaji kwa nalimba kumulimu. Kati, mkuba kumulimu. Sachi walangachi kuhu. Saja unga kukuru wenyini nini. Awa msasa wega kukulachi wega ata andikira. Ningeza kukulachi kukuduka. Nga umanyama sasa nga gata andisi. Ningeza kukuduka. Nengwa mwasaja wa sivili ya mwasaja. Niva mkwata jeki. Nimba buza nkoze musangu uchi. Niva mkwata ingire motoka. Ingire motoka mba buza nkoze musangu uchi. Awa. Niva nyingize motoka. Sada mkula wa wabwiri. Amanya agange, nzena Hero Muhammad. Langa nisa kukwa atabanzu ya chisubera. Kumanga ni nao business. Natera waba na kwa mkulera wa chapati. Ali mvude juwe mkulera. Nga nzize kusoloza kusema. Mubana wa chapati. Waliwe ni dala angea kisatu. Na ekati, nze mkukwa ata. Na tukao nga nzizo kusoloze sente kubudo bobaja neba kuata bukwasi without any information teba tawana na kubuza teba vela na chuwandi iko chona baja buzi neba kuata wanga nzinalina akatukao baisa wanga bili abana weba kolera nga nakatukao wente nebaja neba Nebantu nuzamu pisto. Kumisaje ya soka. Mukusoka nga tebana baku ntunuzamu pisto. Habana bali bakula na henga wa customer wa anchi. Bali bayitirivu. Kakati, aonenga amba, let me be helping them. Parkinga, mbelenga servinga ku other customers. Kakati yao, kumisaje anajia, I thought he was a customer. Najja jendi nemubuza how can I help you na ngamba ati even talina cha yangamba o yenyine yakwata mu sala najja yo pistol na tunuza mu face ya ao ne tunule mabega nga nabalala je bali wali abalala nga basajja batano nga bonna banetolode Beto olodewo nawe tukolera. Nempanike mikono. Mba chone banku ata. Mba banku ata nebantambuza. Mba ntuala paka mmotoka.
bananga abaogedde gye baali ne batuyingizeeyo ne batandikirawo of course nga kayingira mu motoka batandika kukuba then nange ne banzisa ne banteekayo ze nasookawo wansi bwe basaawo wansi ne baleeta Juma ne bamuteekako waggulu ne bagenda ewa Isima ne baleeta Isima nga bamusibya emiguwa ne bamusuulako ne bawuleeta muganda we Ssenkubuge ne baleeta muganda we Steven naye ne bamusaako ne bavuga ndowooza ne tugende bamuseyiyuuya naye ne bamuggyayo nga bamukubye emizibu ne bamuleeta ne bamusaako ku muntu omu nze nga nzaali wansi ne bavuga ne bagenda ewalala neera ne bassaako nga kuliko n'omusirikale omulala waggulu ng'atuddeko waggulu naye nga bagenda batukuba emiggo kati ebigere ebyange bye byali biyiseemu wansi byonna ne babikuba ebigala by'empundu nga bakuba mu maggulu naye nga mbagamba afande nfa munkyuse muba kiri kukole ki nsibeko abasajja kuba bwebaali banene paka we baatutuusa gye twatuuka ne batandika tukuba miggo ne batukuba ne batukuba then ne batu nze ne babaggyayo nga bayusaamu essaati ne bagikusiba mu feesi ne bansiba esweta yange ne bandeeta ne tufukamira mu lujja naye nga tosobola laba kwabeera bakusibya ekigoye ne tufukamira buli omu ne bamuggyamu bye yali ayina kuba nze saayina kye nina mu busawo kuba nali neebase ne basooka ne batukubaawo kibooko kuba nenkuba yali etonnya kubakuba lwali lutonnya ne bantuusa munda nagenda owulira nga tuyingira kizimbe batuyingiza mu kizimbe ne batuyingiza nga batusibye emiguwa n'amaaso kuba tusobola laba ani oba ono yakutte oba ono tolabako nti obaki obaki wabula bakusibye amaaso wenna oli mu kintu kati awo ne tubeerawo mu mbeera eyo ez'embooko zaavuganga kubanga era embooko zo zaatambuya ddala bulungi etuyingizanga omumunda mulimu abalala abawamba abalala bwe baatuyingiza munda nga mulimu ka music n'ogamba oba owonye then newayitawo eddakiika nga bbiri twagenda owulira nga bakomawo sikusituke ne batandika okutukuba kibooko ne batukuba emiggo awo emiggo nesooka ne basooka ne bagisaba bali ne bakwata sulido ne batandika okukubisa sulido ne batandika okubakubisa sikooti apu sikooti anaina amanyinga bwe bagakuba n'emiggo from there nga batuteesa eyo mu kizimbe gye baatutwala bwe batutuusa mu kizimbe ekiro kyonna baasiiba batukuba kwolwo olunaku enkeera ne batandika okugyayo omu ku omu one by one nga bakugyako kyetwandiise nga statement bakuyita omu ne bakubuuza ebibuuzo webakubuuza ebibuuzo nga bwobaddamu webawandiika baali balina webanootinga naye nga amaaso bagasibye n'emikono nga najjo bagisibye kati omala okukola statement bakuzaayo mweyo olumu kati baba gamba mwali mukoze eki baluteekako gwakwekalakasa nakwokya kkubo olwatuuse baluka etulina misaawo ne batuta ne batandika oyiwamu n'amazzi naye nga oseerera bakkuba then awo ne batwawulako ku balala ne be twasiŋŋaanamu ne batandika okubazimisa nga bwe bagyako musiki ne bakuba naye nga n'ebyozi natobitegeera tutwala ne tumala eryo ebbanga naye nga ku ssaawa nga mukaaga ku ssaawa ttaano baleeta obuugi mu buleeti n'ettoosi y'omugaati ne munywa naye nga n'ebyemunywa temubitegeera tebigenda ne baleeta emmere kusayo kubanga kkumi n'emu nga benyudde sanga kumi n'emu eyo ne baleeta akawunga naye nga kabeera kannyogoga n'ebijanjaalo naye nga bibeera binyogoga
bacha musobola bilia nemba muino bilia kuabira baba kube niko ebanga liembateyo nje tubideyo ninga bayina je batulugunyiza nje batyanja bila atwe batusa ni batwale je batyanja bila simanyi bulungi banga kile batu bila ninga tusobola tegera budde bukedde bwamisana tosobola tegera nti no bwakire kuba mubeerako masiki toyina gwosobola laba toyina gwoyinza tegera toyina ndoboozi gyoyinza sensi nga nti lyagundi kabula just mubeerawo mweyembera nga mulaba kizikiza okugyako masiki nga bakuyingiza mu baathi ogenda kweyamba oba si ekyokunaaba awo nga wegirako masiki nomala n'ojyambala ng'omaliriza okola byokola ne bakusiba n'omuguwa ne masiki ne bagi kuba akakookoolo kuba kabika mutwe gwonna ne bakasiba then n'ofuluma ne bakuzzaayo naye nga teri yadde okulaba wabweru yadde okukola ki yadde okukola ki